Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sigawa mulishiri mwebere kula bakosana okukomerera embozi zona ninawo bwino omutono tono kumfa ya portable shan omuchale ya ve Saudi na waita una kulumuna afira mugwange lya Uganda naye nga sinagenda yeyo anjagala nsoke mbulira abantu mwenna abateekateeka okukoma mugwange lya Uganda. Bannange bobango weredo opportunity nofuna ticket okoma omugwange lya Uganda kino kiddamu ku kisawe ky'ennyonyi entebe baagala emitwalo 11 eja COVID test tonyumya nti ate oba gyova wabadde bakugemye wabadde bakoze eki tuuka ku kisaawe bakukebere COVID bwe bamala okukebera COVID results bajja zikusindikira ku ssimu wekiwulira tononyereza birala gwe funumamu otambula ogende okitegeera naye omuntu ogenda notwa kusekye nnyo entebe nga tolina ssente okiwulira kitali kibi kuba kisinzira ku mbeera gy'okoze eki naye njogera ku bantu nga gw'oyagala ebyobwereere mutuuka ku kisaawe ky'ennyonyi entebe n'ofulumamukko owulira bulungi nnyo n'oleka ebintu byomunda bw'oleka ebintu byomunda nga kikyoyagala otwaliriza obudde olabe kiki bayinza okukolawo ku kisaawe w'osangayo abantu abeeyiiya olina akugamba nti nze ninayo abantu bange basobola okuyambako okuyisaawo nga tozisudde ssente za COVID mbabuulira neweekanga ng'omuntu ayiseewo owulira bulungi nnyo nga bwe bamugamba ne passport nga tebagikubyemu sitampu ogenda kutuuka okwagala okuddayo ku kyeyo okukola nga passport yo tebagikubamu sitampu ojja kunnyonnyola gye wayita nga passport yo teriimu sitampu kino nkibabuulira ojja kunnyonnyola gye wayita bw'otuuka ku kisaawe ky'ennyonyi entebe gondera ekiriwo emitwalo 11 giweeyo bw'oba tuziyina beera olinda olabe ki ekiddako mwewale okusanga omuntu n'akugamba nze leeta ngenda sobola okukuyisaawo nkole bwendi okifuna bagenda kuwa passport ono nyengeri gy'ofunuma mwawo nga passport yo tebagikubye mu sitampu mwana wa mama ogenda kuddamu okwagala okulinyennyonyi oddeyo kuba ekyeyo nga passport yo tebagikuba mu sitampu basobola okukkiriza n'ofuluma ebweru n'osisinkana omuntu gw'ogamba nti yakuleetedde ssente zo era n'oddayo n'osasula bw'oba ofunye ssente ze bakuleetedde ng'oddayo osasula osobola wakati awo osangawo abantu abakubuzaabuza nti munnange leeta eri basasuza 11 nze kakikole 5,000 buli kimu kikole kiyitemu n'oyagala ebyalayisi ebyobwereere omuntu bw'ogenda ku kyeyo okukola osobola okukola emmilioni eziwera 2 owulira bulungi nnyo bannange twerekereze wadde tulaba nti ssente gavumenti nti yasaba za bwereere eyagala wagazi kutwala ssente ekyo kikubeere mu ndowooza ne mu mutima gwo naye gwenga gwe eri future yo n'obulamu bwo gondera etteeka eririwo osasula emitwalo 11 bakukebere oba olina COVID oba omuyina oba tomuyina oyitewo nga passport yo bagikubyemu sitampu mugenda kubonaabona ng'ofunye omuntu kale n'apalapalanya n'akuyisaawo naye nga passport yo tebagikubyemu sitampu mbabuulira mujja kwebuuza mbijjawa mbifunye ntya naye nze mbabuulidde tuuka beerawo beera mugumiikiriza kuba tebikyalwawo nnyo gwe tofaayo oba ssente zigenda mu mikono gy'ani oba mikono gy'ani kasita bakulaga nti wano olina okusasula sasula oyite mu protocol osobole okufuluma obulungi nga kasitampu okafunye muki mu passport yo tokkiriza muntu kujja kukubuzaabuza nti munnaye kati kola bw'oti nsobola okikola bwenti nebwenebwenebwe mbalabudde mbagambye era ekyo sigenda kukiddamu gwe wenawenaayina opportunity ekomawo ng'oteekateeka kukomawo
na wachali yongo gama banake. Kujatu ke wako gama waka stantu, sinema tabajikuba mte bingu watako. Oliera bida. Noga mandikatika anzireyo, ninyenyo nyengo ina passport itali mustampu. Ujaku mburi na mganda wangu. Uleja kugambo, ujaku da, tujikubile mustampu. Nenga kugambo juku wa mustampu, siya inubu unanyizi wakucho. Mumanyeti umundu asobola okuva ewaka na ingira airport. Ngechimulese kweyi ya. Aga manfunyewe chokulia nchijewa. Nebatani kukupambana. Nabe ila mbantunga alaga. Yogira chinuli ya yogira na chili na chino na chino na chili. Wakupeleleza. Nola wangu kumi na ugumu nyingi. Nga yosoro muwe saruno itao. Oh, wait. Kale. Katito no. Abaru wa mwala. Amanyikiduwa nga portable shani. No. Nga yari akolera mu ggwanga erya Saudi Arabia. Bambi yafa weeks ezise emabega. Naye yaliko Nance nga tanagenda ku kyeyo yasooka n'akola obwa Nance noze yarabanga akasente katono tekavaayo bulungi. Agamba waye kanjiye ekirala kwe kupanga n'agenda ku kyeyo yasobola okubanga akola Fakubiri kumina muendo kutusa uri ya kuma omu kwangi ya Uganda. Na ye, habari ku TikTok chemanyo mchalo ono mumu manyi, habamu mwari mumu followinga, nebi lala webitio. Bambi kachikazi katu, we katu wikaso ulo kubanga katu kakuseche nyonyi ntebe. Na ye, ya gendo kuma o, ngataulida burunji. Bwati o, nebamutu wala kawo mduwa, nebamutu wala kechupa ya mazi, atoro uzo ya simatuka, bwati o naitayo. Nenga che unyise banga yali akamala yewe teritali ya waguru nyo bali amanyi yali asobodde okwezimbira we nyumba si nyumba zine za bulijjo wabula kalina ne wakubadde ntete naba kugwa bulungi nenga era alaganti akikubye munnange kiba kirungi nnyo nokolayo ke emyaka n'ogamada kansoke nzireke waka ndabate byenkoze biri mu mbeera ki nono omukyala mwattu we yali ya somera kawe bulenga mu mpola mpola na kwasaganya mirimu gye mpola mpola ne mwatu amawulira amabi chemmanyi gaba tuka kodda story maso bulo kubanga mujitegeera era ne mujimanya buli kimu mubimanyi naye ekisingo kokwasa ennaku banange tetumanya omuntu akoza atya omuntu nomala kokola contract iyo ngo inakudda waka nobeera unengo bulambo buli mukutya mbabe kakao na makulide kuku story. Nemba gama nti chali bade chama kuru nyo mtu ya naina. Nga wakava kuchisa wiche njonyi etebe. Wobango zemisana. Ngocha ina huku bude. Osobolo tu kila kuu mduwa lilo. Nemba kebe lako. Nomanya nti no. Kaba nkebe. Nga wogama nti kumeo ni mtu wa lukumina gumwe ya COVID-19. No kumeo na akaseni. Nomanya nti no katika neno. Bagina kumkebira organizeza ngizizite omusaibi chi such that munange obutote babuwera bweru yokka ne wano mugwange lya Uganda fabamu ogena noli ewantu emmere noka nene emmere jendi denga mpulo lutu lunumirira to gamba kaninde luterere bobo ina mwaka senda katuno tuno ogenda awo mudwaliro no bagaba nange nalide kya mazima musoke munkebere nabakebera oshitegeera. Wabato ina sente, si musango katonda ya kuma. Na ye bimu, soko tunulide, family joba demu, na wantu wadde okola na bo, mukola. Bagenze bakugamba koma wo, oba, mubadde mukusika mugwa. Soko tunulie mbeleri wo. Mwatu, hukume wo gambe wae, kandabe. Shitegira, ulambu wangi buimili debuta, wote osobola okudda. Pobede bulungi osobola wangara. Kale, chiruma nyo, omuntu ya naine ya riazi mbe kunyumba. Chiroto choga amante nyumba yange, obabulicha, nange nenji sura muku. Mwetu, omunora sana sura, mnyumba, jobade otobera, jobade osura musanamu, bugu mumpewo, nota sura na sura mwade, na kweziwe de bili, obe satu, obe nya, oba kale wiki. Nofa. Mtuwe misinga katonda ya gira. Ne sometimes nafe tugezeko okweta asa. Chuchona chuna chizo kuja maso gafe. Nga chiri mwa kutuwa alobula mbwa fe. Oshite gira. Obutuwa tuwe wale ngiri. Yo oba tuwe wale nyo. That moment. Ngu kuma oo. Oshite gira. Kutu kukuma oo muna ngeno gamba.
kampaki nge chino ne chino ne chino chokula nabirira keri aa bubanga mbutufu olaba wobadde wabunkenki tewategerekika era obwo ino okubera munnange okuba omugezigezi fine waliwo obutwa obuli dangerous naye tomanya bwe babukuwa n'otuuka mu ggwanga erya Uganda osobola onnoonya w'otandikira oba ne bakukujjanjabamu mangu mangu bwe kiba kisoboka kati ate kiraga nti waliwo n'omwana wa muganda wa maama we okiwulira atera naye alaga nti yafa nga yakukomawo mu ggwanga erya Uganda kale tulaba nti nno ekyo tekiba kirungi n'akamu n'akeddagala kale kyanyiza bagamba temweraliikirira bino byapeninga mu bulamu obwa bulijjo n'ekyo kyetuba tulina okukola kwe kwebeereramu n'okumanya butya bwe tuyinza okwekengeramu omuntu gw'olabanga mu butuufu mugamba ono storage ye bw'okomawo Uganda genda mu ddwaliro bakebere muganda wange kale potable shani ekyamazima watuluma kyatuluma nnyo wakati beba n'abantu gw'olaba ngagenzi ebweru n'agamba wengenda n'enzimba ennyumba yange wemaliza ngenda kukola eddwaliro eddwaliro egenda okujjanjaba abantu kitegeera nga ligenda kujjanjaba abantu naye munnange olwabo ab'omutima omubi bo ne bagamba kati tetulina bukakafu oba obutwa yabudya atuuse eno oba yabuliira eri naye tukyagenda mu maaso era tugenda kunoonyaako ku famire tulabe batugamba ki era ki kye bayinza otunnyonnyola ku nsonga z'omwana waabwe kale gyali miranga na biwoobe naye nga mu butuufu tacyadda kale katusabe Katonda omwoyo gwo agulamuze kisabambi olebo shani nze sigaba mulishi.